tukirize tukuzeyo tunabera abato babe bagaliona ono ye chairman we gali nayo laba yakula tugamba abantu bakule ono yalina kabowa ate mu gali teri gali yesinga ye kabowa yakukubanga ne kuwa ne receipt kati ya ino kugamba abana abo gali zikakane zikakane kuba ye yazikakanya ati bwe banazireta naye asobola okugayita kubanga amaje twagawummuza kati bwe banaba baagala tugajjeyo tugenda kujjayo SPL Sudanese Redemption Army ekomeyo ku front line y'owulire ziyitiŋŋane naye amaje gakoze eki manje gali yakoze eki kutulinnyiranga tto laba kalife engatto gyayambadde wayimba kyo gyolinnya ku ngatto y'omuyimbi laba engatto mumujja musatuuka ikati engatto y'omusajja yiyo ali smart awunya bulungi ng'ovudde mbikoola byo tebanaaba ojja otwogwa mu ngatto yaffe kuba egaali twaziwummuza ne tukkakkana naye bwe banaaba bazireese kati naffe yesawa tubakubira abalwanyi abaali bawummuzizza bakomewo kubanga abaffe ffe tuyinayo eggaali nze nnyina eggaali yange nkulira bagiyita bugirita wagira bako ya majirite kusala bweti njijeyo yawummula eri bwayise nabweru erimu abalwanyi enkumi ezo njireeta owulire obugirita bakusala sala kati gwe tonalaba gaali va kweze gaali zino zino ezitulinnyire engatto nze nkugirayo obugirita onkwatako bukwasi mbakubira kubanga ono alina amanye eggaali we ziri twaziwummuza emyaka etaano emabega ne tuzigamba zifune emirimu tuzigamba bannamajje mu nsiko twavaayo kati eggwanga litebenkedde mugende mukole mututuusiza mututuusiza mugende mukole kuba zirya nnyo tezirya omwezi gumu eri ensawo z'akawunga kikumi onagirisa n'ebijanjaalo tuzadde abaana ffe tetulina ssente zakubawa kubagulira buwunga gwe nkwata akaba obalabe omanyi amanye genkudigwe kabowa ono sibalina kukuumibwa tulinaagenda kuyita eggaali ye kabowa eri eyakubanga okuva ku jinja road ng'ekubiramu neba osi yakubanga nekuba ne polisi ya jinja road ono yali agikulira yagikkakkanya kati nze ngenda kujjayo obugirita ogirabe yawummulira lugobo onaawulira